njala bategeza nti mwana ba wiki ewedde ebigambo byali bingi nnyo ku social media baganda baffe aba group ebadde etusanyira emizango nnyo egitunyumira egisesa egiyigiriza wepo n'egitusomoza tulaga biki ebigenda maaso bayita abayo Twitter babizonto abadde abana nga baba yingiddemu ne babasatula kinono njala kibagamba kiri politiko tekyabadde nti kiri ku ssente oba kino okusatula bizonto yabadde enteekateeka ya gavumenti ya NRM nga bayita mu bantu baabwe ab'omunda okusatula bantu bano era njala bagamba to confirm to you that abantu abayise mu bantu bano ababiri abavudde ku bazonto baweebwa ensimbi n'okusuubizibwa ebintu eby'enjawulo okwawulamu ekibiina kino nga balooza bagenda kikuba wansi olw'ensonga nti bagezaako nnyo bagiisatiisa ne balema era ne babasiba n'obasi ba ne balema olw'okuba nti akuba owa akubaawumba engalo kyabalemerera naye ne bagezaako okwagala nnyo kyo kiko kyawulamu okutuusa lwe basobodde okukyawulamu saagala genda nnyo nti details naye njagala bagamba nti abantu abasigadde ku bulamu ababiri okuli okuli abasigadde ababiri abali ku mulamwa era abasigaddewo abali ku lutinza abalala kuno kwe kuli omwami gwe bayita Sirwanja oyasigaddewo gwe bayita Senior Zonto we Paul n'oli omwami omulala era yasigaddewo amannya go gagenze gajja kujja oluvannyuma we Paul n'omukyali yasigaddewo n'omuvubuka omulala gwe bali ku lutinza eyo gye tuyita comedy official oba ba comedy gye tuyita Bizonto comedy official abasigaddewo abasigadde bali kulyawe kubanga nina information endaga nti bano ba state mafias abakozesebwa okuba nti ba distracting abantu balowooza nti abantu bano si balungi mu society so ng'ate kyali kigendo kya gavumenti kwawula Bizonto olw'okuba nti bo babadde babakomerera ng'ensobi ze bakola okuzoogerako ziyisa mu ngero wepone mu nnyimba okuba nti baswaza gavumenti kwe kusaba gavumenti bayingiremu ebajjeko bannaabwe basobole okugwa naye bagamba nti buli kintu kibeerako omutandisi waakyo so mukulu Sirwanja ono ne munne oli Senior Zonto bwe bakola ekintu kino namukyali yasigadde n'omuvubuka omulala gwe bali ku lutinze ogwo tumanyi ng'abantu abaagale ku luddo lw'abantu abasigadde bali ku byabwe ekyo nkibagambye nti mwalimu omukolo gwa gavumenti era byonna ebigenda mu maaso simanyi bya contract simanyi ensimbi nedda ensimbi zibadde zibaweebwa ekyo si kizibu kyabwe ekya contract njala kinyonyola bulungi mu nsi engunjufu contract zonna bwoba ogenda okufuna omulimu bakuwa contract n'omanya nti nina omulimu nemba sikoze nina okusasula ku nkomerero y'omwezi teri muntu atayagala contract so obanga bakwasa contract contract si ekyo kyabadde ekyekwaso ne celestial ekyekwaso just bano babadde mu mukono gwa gavumenti okwagala obayuzaamu so buli muntu yenna abadde ayagala enkyukakyuka era ng'ogoberera ebigenda mu maaso mu bulamu bwa bulijjo please sigala ng'ogoberera Bazonto oligina basigaddewo anti bagambe yawukana ku nswa yawukana ku mugendo yefuka kaasa.